sente kati weeziri era nga tubagamba nti okuva n'olunaku lw'enkya bagende mu Centenary Bank batandike okuteekamu application okufuna sente zino. Buli aneewola ajja kuba yeetaagisa okufuna abantu ab'obuvunaanyizibwa mu kitundu kyalimu babiri bamuteereyo akabega. Omuntu atasobola kufuna abantu b'obuvunaanyizibwa abo babiri kumuteekerayo kabega ajja tuwa emisinga emirala nga gye tutwala mu ngeri ya bulijjo mu banka. Oba muntu alina ekibanja ne tugamba nti tuwe security eyo ey'ekibanja. Oba muntu alina ekyapa ky'ettaka ne tugamba nti tuwe security eyo ey'ekyapa ky'ettaka. Balina okukozesa abakozi, balina okukozesa amamotoka, balina okukozesa empapula, kompyuta n'amasanyalaze n'ebirala nga bwe bityo. So banka okusobola okusasula ebintu ebyo kwe kuteekako ka interest ako akatali kakambwe ennyo nga bwe twali tulowooza.